Bassebo ne bannyabo, ebbanga liringa erigenderedde. Ababala ebiseera batugamba nti byo biweddeyo, ate ng'omukulu yagamba akomawo. Kaakano wembala emu 2 3 nga tuyimba ffenna. Alikoma wantwale, alikoma wantwale, alikoma wantwale, alikoma wantwale. So kyekyo kyangu nnyo tuyimbe ffenna kati. 1 2 3 we go. 1 2. Alikoma wantwale, alikoma wantwale, alikoma wantwale, alikoma wantwale, alikomabo. Yesu akomawo mu kitiibwa, kakabaka mu buyinza, si baby Jesus mu kibaya. Eri abo abatamukkiriza eribeera ntiisa, abamukkiriza nga mwattu twetala, ngambye abamukkiriza ng'engule tufuna. Tosuwa ekitiibwa, ngambye alikoma wantwale, bonna bagambe nti alikoma wantwale, alikoma wantwale, alikoma wantwale, alikoma wantwale. Akomawo okutwala ekkanisa ye etaliiko bbala yadde olufunyiro, mwoli atali mujangu. Muliwulira entalo mu mawanga, gwanga nga bakubagana. Kuno okukkiriza bangi bali kusulawo, amatu g'abasiiwe nga bagala bulimba. Naye ng'owuliriza biki ebyo? Alikoma wantwale, alikoma wantwale, alikoma wantwale, alikoma wantwale, alikoma wantwale. Mpereza ku bugi bwange. Kati tereera bamulayini emu bulaza, okukuta biki sisita Haji muleke. Ekyambalo kikuume nga temuli mabala, kyegwe mugole gwakomawo kukima, yakugula muwendo, abaffe yayiwa na bulaadi. Byalimu n'omusaayi. Kaakati atannalokoka ddamu ebigambo bye, gamba nti ayi Yesu, olunaku olwaleero nzija gy'oli, kansaba onsaasire era nzikiriza ddala nti wafa ku lw'ebibi byange n'okomererwa ku musaalaba, nate era nzikiriza nti wazuukira, era nzikiriza nti bw'onaakomawo ogenda okuntwala nange mbeere omu ku baana bo. Nsazaamu endagaano zonna ze nakola era nnongoosa, era kaakano njatula nti ku lw'omusaayi gwo gwayika ku musaalaba tindokose, noonya ekkanisa ennungi.